Kampala Uganda mujye bale ko je mukwasaganya bana Uganda batudde ekifanyi kyebula bako njagala musoke mchetegereze bulungi nnyo kya mukuru Mathias Walkaga nga atudde ku tipe nene nnyo nga atiseko kilo z'obunga bibiri roughly zibelensa obiri kilo 10-10 ezobunga simanyo bachavudde ku byantambula naye avudde ne yoreleza ku bana Uganda bali balaza okubita ku kikaliriro nga bamulangira bana Uganda bagabye omusajja omukuru yatandika okuyimba kumya kumulukumulu enda chenda mwetano asobola tiyo kubango obudde unainza kuwayo kilo bibiri zoka eza kaunga kino ekyokuwayo kilo bibiri eza kaunga techamaze mbantu manyi kwa ofkosi yakute kya dakola ki asobola naye echamaze mu abantu amanyi kyekyokubera ngo omukuru Mathias Walkaga yakute kilo bibiri ezobunga nga woziravao nazitika kulole nene nyi yandi badegenda kutani nga bibiri nazivuga nazitwala ku task force center okusoko banga waya kamere kino kya tabudda okyogamba yi kogame mere jiya wato kino bibiri nyinji zili saba tudala bayitirwe nyo naye embera muyazi twalideyo ngazi tuddeko obunga bafabuli nyeko ekitegera motoka ali you know walo kutaka kajiko noka samu chikopo cha chai embere bela wao kitegera yembera Mathias Walkaga yabaddemu wadavudo ne woleleza na agama ati mu butufu echo chi yabadali nawo nga ye tayagala mtu nomu kumunenya tayagala mtu nomu kumublaminga because that's what he had and also what he could afford okusoko kubanga of course tukunenya tukwebaza nyo chwakoze ne kya sizo kunyumira abantu bambala ko plan gukupangisa moto kanene lugugumu okuvukwaya notika kensa ozobunga bibili zoka kilo bibili kubanga obusawo byatiseko bwabade 10 nabuna samoya 14 of them bwina bazenze 10 nabuna nga bakilo mukaga mukaga mbade busoka mukilo mukaga mukaga ya kumi na huna gawa kilo mkaga mkaga na hapu gata gata zio naso kula anga kilo chinana ni mna nge shtufu zabade kilo bibiri ziyaso hudo kubanga wewe bali nyumu ni mwako zebulu jino waye mele na hichi atafuta daba ntukutika mele ntono wetyo nojitika kurugugoma ya fuso ngojituwa lidaba COVID-19 echo wakoze jino wera bishiza mkuru zewa so Emmanuel mwibali nyoku wanga mtugube ya ninga tongo kubanga tubibaza mwina baso hudo kubanga muwayo